I'm gonna make it.
munkoze obulungi nnyo umuntu abako n'ekintu kyagala nnyo naye ntegedde nti baganda bage mpangala nabo bamanyi byenjagala kati gwemanya nti nno ndwawo mu bigambo byange n'okukwogerako naye nga tekwagala omutima gwange eri ewala kati simanyi nangeri gye bakitegedde nti nno nkwagala nnyo aye ne bagenda bakundeetera bwe bati ndiwa mukisa nnyo kuba nti nno ndiko nawe mu kasiisira kange wano nga tolina ekikutawaanya tewali nteekateeka n'eryawo wabula nga nkulina mukama mulungi nnyo yebali eddala kulimba bonna bowulinjo ne bwolesseyo n'obulala gwemanya nti nno wali omusajja gwe bayita Ssuuna Ben akwagala ennyo era muganda wange Pawulo Kaliika gwemanya nti waliwo Ssuuna Ben akwagala ennyo era newubanga n'enteekateeka yonna nkuwuula nga nitukwasaganyiriza wamu omuyone gwako olaba nti nina nga ensolo kumi n'akaliyo ne kaaka mu nteekateekayo gy'oba olimu nkowoolanga nitugukuma manya nti wali omusajja akwagala ennyo naye twasinkana mu lumbe lwa Pawulo Kafeero era bwe wajja nawulira essanyu piriivu nnyo nga naasinkana kiyinza kwongerayo nga w'oli nange ne nkunziiraalo nga njagala nange nyumira ebbali ate nkulabe kubanga nkwagala nnyo nsanyuse nnyo okubeera nga ku mazaalibwa gange naawe ate olina w'olabikidde nzize tukujjuka okubyada gundi amasajja ne gaabaayo buli nnaku wabaawo ekibaawo naye ndi wano okutegeeza nti ekyolwaliro nkyagadde nnyo mukama katonda yeebale nnyo neebaza ne mukama katonda olw'okumpa abooluganda abalungi bano baganda bange bempangala nabo mbeera yonna tubaawo nkuba n'akasente naye mbutaba mu kunyigirizibwa ne mu kusanyuka tubaawo nga tuli bumu ate ffenna nga twesigaŋŋana mukama mulungi nnyo okuba nti okuteteekanyiza ekintu nga kino kyebamanyi ekinsabisa bino bye bintu ebyange bino ate era nange bye nasigalako bye nayagala era bye byanfuula ow'amaanyi kiba kyakabi nnyo omuntu n'okolera ddala ekintu mu mutima ky'owulira ekitambulira muntu mu nsi zo zibino ebintu mbyagala nnyo era bwe najja mu mediya ze binaweerezanga ku mpewo ne babyagala kyenava nvaayo ne mba omu ku abo bapresenters be basasulira okulaba mu Uganda wano kyali kikibangawo bomuweereza wa lediyo owuli wali mubasasule bayingire obakolere ki naye ffe ebisaawe tulikuba ne bijjula nga balaba n'olw'ensonga eyo neyanzanye neyansege ndi musanyufu nnyo po Kaliika gw'obadde baatidde yange esinze kuaaaiyo okoze obulungi obutugambika mwebali nnyo webali eddala mwenna lowooza omukolo oguddako gwe gw'okusala keeki yaffe eno mbadde saagala tuve wano yo nga situjiridde Kaliika ave wano nga talidde yanekireyo nakamu